Erikiga in Mukono. Good morning. Happy Monday. Happy New Week. Chichi echirieyo. Ane yanziza nyo mwami Charles James Senkubuge ne Jennifer Furufiga ne mnabi wafe owa Asos TV. Mbakule sayo mu weekendi. Ate mbakule sayo kutake etukuvu area Kanaan land. Mwebale kwetaba mukusaba olunaku olweggulo. Ngemuka wenfube wokujja abantu babene mu bwavu esaza lye Kyaggwe era libakanye n'eddimu ery'okubangula abantu abawangalira musaza lino erya Kyaggwe okulaba nga benyigirira mu bulunzi mulanga gwa Ssaabasajja okulaba nti abantu babako ebintu byebakola ebyenjawulo ng'emu ku kaweefube okulaba nti babako ekintu kye bayingiza mu maka era wano balandise okubangula abantu ku ngeri ki gye basobola okozesaamu ebifo ebitono bye balina mu maka gaabwe ate ne batandika okulundirawo enkoko ne batandika okufuna ku nsimbi era nga omusomo guno gwayidde wali ku mbuga ya Mitubeena Akawuga wabula abalunzi b'enkoko bano abali mu ssaza lya Beene ery'e Kyaggwe balaze okusoomoozebwa gwe bayitamu naddala eddagala ery'ebicupuli ssaako n'abasawo ab'ekibogwe be bagambye nti bano babafiirizza nnyo kyansusso mu mulimu gwabwe guno bagamba nti eddagala lino ate nga lya buseere baligula busanga naye ate bwe bamala ne bayulwa ebisolo enkoko zaabwe zimaliriza zifa era ku nsonga y'abasawo bagamba nti kukyali kusoomooza kunene nga bagamba nti disitulikiti oba ne gavumenti esaanye eveeyo eteekewo oba ebiraga abantu abo nti basawo kubanga abamu ku bo batambula n'abasawo ne balaba biki bye bakola ate bakomawo mu bo ne baliko okujjanjaba ebisolo byabwe oba enkoko zaabwe ne bamaliriza nga bafuddezimaliriza nga zefudde Isa Kigongo ng'ono musawo yagambye nti kuno okusoomoozebwa kunene nti abantu abasinga bafiirwa ebisolo byabwe olw'okuba tebafunye bukugu bumala naddala omuli emmere ssaako n'abasawo bagamba nti ate abamu abasawo abaliwo ate babbeeyi nnyo eremesa abalunzi ba Ssaabasajja naddala bali wansi mu byalo masiso g'ebyalo ne batasobola ate kufuna ebyo balina kufuna katulabe ate embeera nga bwe yabadde abantu bano nga babangulwa mu musomo guno ogw'enkoko n'okusoomooza ki kwe bayitamu eddagala lye batuwa tulaba nga erimu lya bicupuli terikola ekyo kye twalisuubidde kye likola okugeza oyinza oggula eddagala n'olowooza ng'enkoko zo ziyina ekifuba genda okulaba n'oziwa ne zigaana okuwona tukubira gavumenti omulanga etuyambeko kuba tuleetera eddagala katale atuyambeko ku nsonga y'eddagala kubanga etubonyaabonya tugenda netuyambeko ne kubasawo eyongere okutendeka abasawo nabo ab'ebicupuli bangi ayigira ku munne najja gwako yanjuya gy'oli n'akugamba nti musawo naye ng'ekituufu naye nga tategeera bulungi nnyo kyakolanga era alinganga ggwe ku nsonga y'abasawo ekizibu ky'amaanyi nnyo mu kulunda enkoko oba ne mu bulunzi bwonna ebiseera ebisinga abasawo fe abalunzi tetumanya musawo mutuufu omusawo omutuufu asobola okutambula n'omuntu ng'amuli ku lusegere okumala akabanga kati ate naye n'afuuka nti naye musawo olw'okuba nti abadde atambula n'oli omusawo kati ne bajja gye tuli n'ate nga tebatukola mu bulungi saaviisi Omwami atwala eggombolola ya Mitubeena Akawuga Engineer Newton Isaac Musoke agamba nti eno kaweefube bagenda kugiraba nga bagitambuza mu magombolola gonna agasaza lye Kyaggwe okulaba ng'abantu bakozesa awo awatono we balina okulaba nga basobola okulunda ate babeeko nga ensimbi ze bafuna basobole okwejja mu nvuba y'obwavu kubanga kino Ssaabasajja Kabaka kyasinga akubiriza abantu be era naye asaba abantu okulaba nga bettanira okulunda enkoko kubanga zikomyawo mangu ensimbi kankome mu studio mwami Charles James Senkubuge ne Jennifer Furufiga tukende mu bitundu ebirala tulabe bannaffe ate nabo bye balina